tugenze ku kivubuka nalabye ekivubuka Bruno K yakisanga mu kiyumba wansi eyo kiddugala kyonna omwenge gwakikuba kiraawo kyonna bino bitamidde bisula mu biyumba by'abantu ebitunda emmere mbu basimanyi bakiyita Oscar Bruno K ng'agenda akola ki omusajja akiyamba akijja mu mpuku gye kiri akitutte mu saaluuni bakigoddegodde awo bakisazeemu ku bulayini musajja watwadduse emisinde nga womumanyi aleese suuti aleese ya foosi amuzizze engulu alabikeko ng'omuntu endiga eyo ekola ne page bantu bagiwa buli support yonna bagiwa support etuuka jjo olunaku lw'ejjo ng'ekola interview ng'evoola Bruno K. Ladies and gentlemen, mu nsi eno olumu ogenda kwemalako kuyamba lwakamwa kabi saagala gamba ebigambo Oscar bye wabadde oyogera bituufu oba si bituufu. Bruno K kyali wange I will stand with Bruno K ne wowe olina facts ezo nga ntuufu I will defeat you because mu times ezimu obeeranga ne sense of humor kati gwe Oscar oli musiru you're a very stupid person kubanga newe tukitwala nti kituufu Bruno K mismanaged your funds katukigeze nti kituufu Oscar mbakuba gwe sandi yogedde nandigumya n'ekyo kitono kye nnina n'ensigaza public sympathy naye wejjeeko sympathy olw'okwagala okubeera very good ng'era abayimbi we mubeera omuntu yakakuyamba n'ennaku 3 tezinnawera ng'ovaayo nti siranyi sente yampaddeko mitwalo 2 gwe bogus endabikayo tosaana nakukwata ku mitwalo 5. That's why loza yakuwadde emitwalo 2 nze ne bampa emitwalo 2 nga kuwe gwe Oscar mba nkuwako buli lunaku nusu 5 because okyalabika buwalagi bwa wansi tonnayiga weerabidde bwe basenya amannyo yenna okola interview obwongo bwo bulinga obuli mu 1960 n'ebyoyogera tebikwatagana biri bogus. Kati kankubuulire kyasinze okukola obubi olaba bwe wayogedde ng'ate Bruno K n'afiiriddwa omukyala kati teri muntu yenna aliddamu kusabira mukisa. You talked in a wrong time kituyita bad timing. Kati gwe Oscar weekozeko kye tuyita disservice emmotoka w'ogivuga otuuka n'ogikolera service kati gwe Oscar ate wagikozeko disservice. Bannayuganda muyige ngugambye ebimu ku byannemesa Bulaaya butategeera muntu gw'osanze ku Bulaaya na kuwulira biki byakola ki byagamba n'ogendera ku buntu obuli nitty-gritty simanyi alabika ankozeeko enjawulo bogus ne waaba nga yagenda n'asolooza ensente nakuwako emitwalo 2 people were helping you in image of Bruno K. Pastor Kayanja ng'akuyita gwa akwagazaakyo jje ng'owunyira mu kyaki ye ojja owunyanga ani agenda okutwala ku pulpit abantu abadde bakuyamba lwa Bruno K. Yes newe kibanga kituufu kyoyogerako the timing was wrong the sandi kyogedde omuntu akutwala bweru akukwatidde passport oli musajja mukulu to traveling ngako oyinza okugambirako airport ti passport yange gwe nga togenda nko bweru era omuntu omulekana kukwatira passport kuba destiny yo ndala. Oscar kumbeera gy'obaddemu wobadde omaze ebbanga kinga tokwata ku mitwalo 2 realistically omuntu atuuka okusula mu kiyumba nga wayina erinnya Oscar wasemba ddyo okukwata ku mitwalo 2 wasemba ddyo okwambala essuuti wasemba ddyo okwambala ku Air Force enjeru wasemba ddyo bba ku TV ndiga wasemba ddi wali omanyi nti oyinza okufuna Facebook page n'ofunako abantu 10,000 mubeerenga ne empathy mu bwongo ekutegeeza nti mbadde mu kinnya mu mbeera Oscar muwabadde omusajja nga yenze guli ne mulanga asolozezza obukadde 18 kyobadde weetaaga kunywa ku mata kufuna woteeka luba wali wagonda kukoma kusula bweru kuddamu kulowooza
lowooza gwe tolina right erowooza ku ssente. You don't have right to money. You have mismanaged your brain on an early age. Kati sente ozaagaza ki? If you could not manage money where to get where to sleep, tokkirizibwa kukwata ku ssente. Embaata nga bagitunuzaamu akazindaalo ng'edda ku muntu akunnyuludde ng'otandika okuweyogezayogeza era ng'abayimbi bwe mubeera. Kati ekyo kikwata okimanaging kifune akayimba kamu kigenda kuno owakazindaalo kigambe nze manager namugobye. Those are the bogus people we have in society. Mu butuufu kino sikyogera nti nkyagala. Sandiyagadde muntu anzijeyo ankolereko ssente azitwale nga nina obusobozi. Naye omuntu wakukolerako ssente oba toyina gwe busobozi bwekolako ssente, kitegeeza ye yaba ayina amaanyi. Awikiriya bantu mubawulidde nnyo. Ekyabasuula ki? Kugendanga mu state house simanyi era state house banzibye ssente era yantwalayo yanjawula mu kifo kya miliyoni 6 yampa 14. Naye nga wali osobola okwetwalawo. Nze isima njagala nnyo ngende n'ekimala. Omuntu wabanzije wano nangamba isima tusobola ofuna ssente bwetuti ne awantu weewati nga tukoze bwetuti nga idea ye netutuukayo netufuna miliyoni 10 n'amala nampaako miliyoni katugeze 4 ku 10 ngenda nago. Saagala kutambula nga nkyukakyuka tulwane mulabe nziruke ngenda nezo kuba ideale nali sigenda tuuka wantu wali. Kati Oscar oli mujega. 1 ekisooka ssente z'oyogera Bruno can count for them publicly. Buli muntu ajja kubuuza essuuti omanyi ya ssente mmeka, eya force olowooza ya ssente mmeka, okutuusa mu bantu okukuba jiiki onootuka nga towunyanga obadde owunyanga kidoli. Okuleta ku TV golowooza amafuta biki byonna endiga ebalira kumpi kuba yamanyira kugaaya muddo because olabika emitwalo 6 yakuwana nnyingi Brunoke. Nze sisaakukwasa gwe Oscar mitwalo 2 because simanyi you can commit suicide. Oyinza okweddala oludda okukwata ku ssente, oyinza okugenda nga wemagaza boda nekkuba newemba n'emitwalo 2 era Brunoke yakola yali alina okukuwako nnusu ebyebi kuba gwe kati ssente balina kukuterekera nterekere. No wonder ensi ebadde yakakuyiga noddamu n'ogwa. Wagudde wayokyeza tukuyita kwokya ku street wayokyeza. Laba bwogenda okwogera ku Brunoke nga yafiiriddwa. Omanyi obusungu bw'oleetedde abawagizi. Omanyi obusungu bw'oleetedde abawagizi. Omusajja afiiriddwa maama w'omwana we amanyiddwa muyambi ovuddeyo olasana olowooza buli akutunuzaamu akazindaalo akwego akusaasira kubanga wanywa omwenge n'olema okwerabira. Tewali ayinza kukusaasira nega kino akubeerereko ssole. Tubeerera abantu ssole nga tumanyi nti mu dio state gyali mutajagala ate bw'ogimugjamu tayinza giddamu. Look at Cutikaye, different person on every day. Abo betuliko sigwe eyalemwa just see you are not even suffering drugs, just alcohol yakulemesezza okutegera kati ate gwe oli kiwulenge omwenge obwenge ne kuko ate omuntu wanywa omwenge ebbanga eddene gumuyingira otunulya ekyo ekivubuka kyonna kyayuka omwenge newekyogera ezazika omwenge gwakikuba toyonoonera ssente zo ku kivubuka ekyo. I'm telling you mu nsiiga okubala wansi ovudde wansi nga waliko waggulu n'ogwa ne baddamu ne bakupiikinga up. Never lose the opportunity. Nange isima mmanyi okukola ezo mistake ne tukola buli kimu okulaba ng'otegeeza bafanzi nti bannange yabadde ensobi a one off. It has a big implications era oluuzinga bangi. Kati if you make mistakes like this mweno digital world abantu balina abantu b'okuyamba n'okulaba bangi tebali ku ggwe. Eyalema omwenge
abantu omwenge bagwenyumirizamu kunyumirwa kugegola kugejja gwakulema nga atonywa gwabuveera n'omaliriza ng'osula mu mwala gw'omanyiira omuntu gwe njagala bodaboda egende ng'ozunga egwe ba tulabe abantu abakuwaga okwogera abantu aba banajja ne bakuyamba emulaga era boda ejja kukutobera kubanga era abatamivu beetalaatala nnyo sandi yagadde ekutomere naye ejja kukutomera kubanga erako eyanzi batomanye ebitamivu kati kigenda kukunywera ku mwenge buli bakiwadde omwenge nyange bulunako eyanzi wabadde olowooza eyo kati bagisalira 2,000 wobadde wasaze ku layini ndiga gwomanyi ne fashion eziriko omanye abantu bye bambala ozze wennawe ovudde eri owunya bakututte mu saluuni bakutadde mu new design nga simanyi accountability nga walemu counting okufuna woobeera n'obeera mulayimulati omuwala n'akubula tise ofeera ne bagamba abeera wa mukazi bamuwasa n'okuwasa obuwasa kwalema okumanya oli bogasi okuwasa obuwasa kwalema kati ate odde ku muntu akuyambye omanyire bannanga okuyamba waliwo wekuluma n'owulira nga toliddamu yamba muntu mu butuufu ng'olina omubalira nti tukoze kino ne kino bulunokke si mubbi bulunokke si muvubuka alina waasiwaasi ku nsimbi kivubuka gwowaayiriza nze nkola ne bulunokke bino sibyogera lwaki naye wanyiizizza nnyo obutamanya timing nabutamanya nnakuyo nagyovudde ebyo si bye boogeramu eyo time abo bonna abantu boolaba ku topu waliwo abantu abazze babalyako okusituka kamiliyoni wakubuulira abantu abakamwawula tabamanyi muwendo naye olina okuba ne big heart ne big target waliwo abantu kamiliyoni lonki zaakozaawo zonna abantu bazimanyi ababadde bazitwalanga naye he has to keep going tadde abasemanyi era abantu abali mu bintu ebyo obawulira bagwa mangu simanyi ayombye ne manager simanyi ayombye ne yamuleeta simanyi yeefuulidde yakola ati ogenda omulaba ng'atagala ng'ava ku mulamwa naye abantu abasigala nga amanyi nti ffenna tukolagana ono alyako nange nendyako ne tusigeze ekitono kye tulina abo bamalako tolingizalingiza mu sowaani ya bossiwo good hearted naye kagamba kati omuntu omutamiivu eyalema okwerabirira omubalire nti munange essuuti tugijje mu kushona designers egundi tugijje mu gundi egundi tugijje mu gundi ama bawala basiraamu genda ku UK mall level 2 ku hijabu fashions ogule hijabu ezakabi ino jihadi yenyini live from Kenya but for the first time you speaking sense muna Kenya not the first time all the time fetuogeranga wetutyo just because tobeerako oba oluusi oba onyweddemu kuwala ginozuku kaleti sawa zizo ziweze 2 mbagala nnyo mbagalira ddala mbabuulidde ebiriwo ebikulu basibye akawunti zakandiho kyattabu nnyo kibi ndowooza banaazisumulula naye era nze mbadde sente sizijja kweya akawunti amma mukulu kandiwo abasajja ojja basobola mukulu bulunokke nkugumiza nnyo my brother yanga wano at that beera mugumu mukama katonda yatuwa ate yatujjako togwa mu maanyi manyi ojja kuba n'eryo essuubi yes akati ogenda kusita mu nsi eno ng'oli w'amaanyi mukama akuggyeko mu maama wa Briera ate yagenda okuwa omubeezi ekyo kiosika akirabako kuba kikuba ejjinjo genda okitegeera ndi mu nnaku y'amaanyi kakwano kange kacyali kange wetubeera ku brands wetuli bambasada bulunokke bambi maama w'omwana we akaana ke katambula nako buli wamu waliwo bw'oyawukana n'omuwala naye ate n'osigaze enkolagana bulunokke buli w'omusanga aba ne Briera buli wamu mu tikituuku abeera na mwana we ekyo kye twali twagala abasajja abannayuganda baachivinge loving their children obutamulekera mukazi yekka and this new generation y'abaana abato it has improved a lot ngo JK yaffe nga tukuba abakazi
sex wakukwata bawala bakunywiza bantu bangi nnyo bali myaka gyange webatandika testing ebyokurepinga abakazi batutwala kubanga era dda abakazi be Uganda baagalamu ekibuli omunyweza muntu nze ngenda katona gyogenda nze nze bana ino okuddeka neddo ino sula kati ago gonna tugabalanga twakozesa maki maanyi naye omulembe guno at least mu Uganda olabawo connection wadde waliyo violence y'abaami ku bakyala naye at least bagenze bakonnekitinga nga baagala abaana babwe ba Bruno K example omusanga n'omwana we talina maama we naye ng'ate akulaga akaddota kaakaagala ate awa ne maama w'omwana we ekitiibwa kibi nnyo ku myaka ng'egya Bruno K okufiirwako mama wabana singa kati tubadde mu gwenkaaga we nakulira Bruno K tetwandimukkiriza kubika. Yes, as a family members Bruno K tetwandimukkiriza kubika mukazi oyo kubanga abantu okweteekako nti wafiirwako omukazi it is very bad ng'oli muto because people may judge you for different cases but tuli mu nsi eri honesty nti omuntu sigo wamutonda Allah yamuteeka ku duniya ne mu meetinga ne mubaako kye mwaleeta ku nsi eno ekibagatta ekibafuula omuntu omu naye omuntu oyo era Allah amusigala yamuyinako amaanyi olunaku lw'eggulo mu bulumi obungi ennyo omwana omuto kino kimbala bulaba youth nammwe ababeera bali awo ntisimanya amuyanga is just a corridor oyita mu buyisi bwoti tineja yanga ng'okuze noddaawo kati olaba me God asobola okupresenting ya something heavy noviibwako maama w'omwana wo oli public figure oli mu limelight oli mu picking your career to blossom ate n'obeera nga mukazi akuzalira omwana akoze eki afudde. Bruno K kasajja kagumu bambi kantu kaagala nnyo okuyamba obizibu Bruno K byayisemu ng'akyali muto bye bimuleeta ndowooza okuba ne giving heart n'omulaba eno bambi bano bawunya n'abatwalira deodoranti simanyi waliwo omutamiivu gwe yakalonda ngendo sese bbulo oyo poliisi weetempi temuyeena emanya kati bambi njagala otwala omukisa guno okusaasira Bruno K n'omugumya Bruno bambi njagala okugumya you are a strong person naye kino kiri beyond sagala kyogerako nnyo nti ebanfune njagala kyogerako so minimum as a friend kwano simu yange sigirina naye nze wendi era ngenda kukunoonyaako no matter what nina okukulaba kubanga bambi oli kasajja ka mutima mulungi nnyo era Allah amanyi agenda kukusitula amadaala kubanga neno test gyoyiseemu ku myaka gyo si nnyangu emyaka gyo era singa nkugambye mu gwenkaaga family member tebandikiriza Bruno K kubika omuntu bandimuziise ewaabwe Bruno K n'agala family ye ne badda nga tebabyogeddeeko ffe tukula ffe nze ajati amanyi tukula tumanyi n'okumanya omuntu otandika ofiirwa omubiitu ti mukyala simanyi by'abantu bali myaka nkaaga we tukulidde kati bayinza kukkiriza newabaawo accidenti abantu bagamba n'ogamba sirika toyogera nti wamwagako but your confidence erimu eno new generation I love it era manyi nti n'okuabusinga abakyala kugenze kuimprovinga kuba n'obwana bw'ennaku zino bulungi nnyo okakuba oluyi ku ttama ng'okakubira kikyeswa ava kusima bikata abasajja b'eddaini engalo zakalabuse mukubi wa bbulooka ng'alyoka adda ku munne ng'awujja empi buno obwana obw'abantu bwe bazadde ennaku toyinza kakuba luyi okuggyako ng'oli wa mutima mubi toyinza kuba buno obwana ne sikiini n'engalo ng'okakubira ki embeera egenze improvinga Bruno K nsaba Mukama Katonda bambi akwatireko ogume ate mmanyi ojjasobola raisinga Briera ekyo kisobola ebyo tebikyali bizibu nnyo ti omwana onoomuteeka wano eyo blessing ate omukazi yenna anajja mu bulamu bwo nga tamanyi valu ya Briera goberawo goberawo gagenda wammwe omukazi alina okujja ng'akwagala n'omwana wo bino ebyekiyayaye byonna kati Bruno K gwe okuza obivuddemu kasita osigadde gwe n'omwana wo olina okunoonya quality y'omukazi
si bano nti noonya kusire kwiri kirungi obadde tobiriika era ng'oli nnyo ku mukazi agattako vali eno time olina ofuna omukazi newaba muto mu myaka naye ng'ali mukulu mu bwongo kubanga alina obbeera ne muwalawo anti olina okujjukira ti omwana omuwala omukazi waakula naye kitwala very long kati briela alinga 2 years right I'm not sure naye kati emyaka gyalina okuweza obuweza 15 it's just like this ng'ali 15 anti awo batandika okuyomba abakazi tubamanyi omuwala wa 15 alina kyamanyi ku mukazi ali 20 awo empala nange etandikirawo kale time egenda banzibu naye ya maaso Mukama Katonda yakugjeeko era yagenda okuddiza atofuke wattabuka nkugumye n'omukyala yakuzaalira omwana munange adde mwana muto nnyo bambi awummule mirembe ebyamusobako Mukama Katonda amuyambe Bruno Koli wa mutima mulungi nange oli kyali wange nnyo era ngenda fuba munaye kunoonyeeko tutuulemuko wansi gwe wange